Hai nange. Ekisiibo kikwisiza kitya? Siba alhamdulillah twebaza bwebaza. Ffe tukyatwaza tuli mu mukaaga. Tuzigwako ddi? Tesibala abaana bajja kuzibuza bujulizi. Okyanyumirwa buli olwaleero tuli ku ki lunaku lumaliro wano? Tuli ku ki? Tulina we tukulabyeko mu bifaananyi. Ki ekigenda maaso? Mukiri wano nti ensonga ya Mulwana. Mulwana bamwedde ekitanda abadde mulwadde. Naye ku ssaawa eno agenza ajjako atereraterera. Inshallah. So tusaba byasobodde okumuyamba aveeyo ajja muyambe. Kuba omusajja muyimbi wa ggwanga. Muyimbi wa ggwanga, muyimbi anaaba ebyo. Naddala eyo sayidi y'ebyobufuzi ayimbiddeyo nnyo. Yimba nnyingi, yayimba toka kwa barabara, besijana injia. Bangi bendayo bamwe bayimbiddeko nga bali mu mbeera ey'okubeera nti bano myaka. So kati kino tukwasize wamu tuwe nti Mulwana tumwagala mulamu, nti tumwagala ng'ate mulwadde. Wabaawo obusuubuzi mu ngeri yonna bamutuuseeko nti omusajja alunki mulwadde. Mulwana amaze ebbanga ki mulwadde? Mulwana oyo yatandika gamba nti busera amuluma. Beera awo busera ajaga afuukafuuka bw'atyo. Naye aludde ebbanga kiruddeko emabega, kirudde emabega aludde. Abagamba ki ekirwadde? Kati twamuntu naye busera. Naye weyeekebeza ate endowooza tesizikyuka. Waliwo ebiyitingana mbu yatuuka ekiseera nga takyafaanana bulungi ku restaurant ne mu mugoba obituufu. Ebyo bigambo byamwegava atategeera. Nzo kimbuza ku ssaawa eyo. Bw'osanze kyengera ate nga mugobawo. Nze Mulwana zisobola kati ekyo kyoyogedde kinzigyeko kubanga engeri gye mbalewo ne Mulwana ebbanga lyonna sisobola wadde. Ate oba tasobola fa naye nti ku ssaawa eno nina mubeerawo paka ku kisembera kubanga nange ambeererawo. Kitegedde Adamu zigwe pasendi zange ndigenda okukira. Adamu yava ku byokuba nti mukozi wange yafuuka muganda wange. Kitegedde batugezaako okulaba nga tujjawo kijja wowulira kijjeewo nabikolwa so si nabigamba. Nokwata ambulensi ojja omugyewo bwemutadde nga bamujjanjaba bamanye nti okoze olina bikolwa. Kusinga bw'onoyogera ate n'oleka awo oba nze onkyusa tebagamba nti zemwesonyiwe muleke gwe omuyambi si ekyo. Bantu ki boyinza okukubira kati omulango okusinziira koza abaddeko n'abantu abanobyabufuzi bangi, abaddeko n'abantu abanene bangi okukubira omulanga mukwasaganyize wamu nga tulaba nga Mulwana nga sinaba kugamba okuyemba si bbanja. Kitegedde kiwemanya nti okuyemba sikola ki si bbanja. Ate buli omu yakuzibwa bubwe okunda bukwe. Kati gwe bwe kikwatako nze sijja kulondebwa muntu oyo wabula mpitidde wamu nga ntandika naawe nti gwe kyonookola kyekijja okuleeta mu mwana ki kikijja okumuleetera okubeera nga bulamu bwe bulungi. Mulwana gy'akomye n'obulwadde gye bumutuusizza obulumi bwayiseemu neki kyenwanya. Mulwana yatugamba nti mwali musuubira kindo yali alina obulwadde bwa siriimu naye bwawulira mutya nga kimwasuubira si kyali ng'ate alina obulwadde bwalanya ate nga bumala munnya amaanyi. Ebyo by'abantu era kulowooleza omuntu oba kati naffe ffe batuteekako dde ekyokubeera nti abayimbi baki bonna balwadde naye ng'ate abafa ffe tuziika abo abatugereranga nti tuli baki balwadde naye nga tebamanya nti twabaziise. Naye Adamu bakirowoozaako nakyera ne kituwa okubeera nti tugenda ku check-up nebamukola gene check-up results nezidda ng'ali mulamu. Kitegedde kati ne bagamba nti tukole ate ennene. Kati ennene mwebazuulira obulwadde obukola ki ekigambibwa nti sisitemu y'ekibumba si ki si ntuufu. Eddagala lyamira katugamba lya bbeeyi naye era yeebaza ggwe mwennyini nti obaddewo nnyo era
nawe obadde mpagirwa bulamu okulaba nga akyasobola okufuna eddagala eryo. Nteekateeka kikuba yatugamba nti yali yeetaaze okugenda ke Kenya alina okufuna kujjanjaba okusinga eddagala alijja Kenya naye yali yeetaaga kugenda ke Kenya afune okujjanjaba okusingako kaawe. Nteekateeka ki gye mulina? Nteekateeka nga bwe nagambye wali emabega nti okuyamba si bbanja, waliwo ate abantu abakyalina ekisa. Tetukaka muntu naye gwe lumiri lwayaga nga lumiri lw'ensi ye. Mulwana ng'ogyeko okuba nti Mulwana ayambako kinene mu music industry, ayambako kinene mu politics. So baveeyo ate balina n'obuyinza, baveeyo bayambe omwana. Kitegedde buli gwe yayamba kale naye amuyambe. Banga akoledde nze gwe nsinga okufokasingako. Abo bonna mpulira bwe mba ku ssimu mba naye nnyo mukozi wange ayogera ku ba Ingrid, n'ayogera ku ani Besigye, n'ayogera ne ku ani vice president yani bebetyo kati mpulira amannya wabanga anyonya ng'akola ki. Abo MP bangi nnyo bayogerako. So ekyo baba bakimalanga bave ku buno bwaffe okusondereza obw'emmere nti emmere naffe FDC ekibiina kinene bakuŋŋaaniranga awo owulira ali eno ndi eno lira liggulu lyaluwa naye tetubalaba mwaddawa bannange. Muleme kubeera nti wemutuuka omuntu mumweyambisanga kuba kutuuka amugenda temumala ate nemukola ki kusaawa eno abeetaaga wano omwana waabeetaagira bannabyabufuzi abaamukozesanga simanyi ngaeki gye bamukozesangamu naye bannabyabufuzi abaakolagananga ne Mulwana wano Mulwana kekadde kabeetaagiramu naye abalabe nti mubeereddewo. Please mujje muyambe Mulwana asobole okubeera ng'ategeera sente financial sente ze zitusumbuwa ndowooza kitegedde bwetolina bulamu bwojja kuleetera mu kikopo omuwe naye wojja nesente nozimu ate yasobola okwano netumuteekerateekera ogenda ate owa oba naye gwagakaani nasobola okubeera ng'atereera. Otugambye saidi ye y'ekibumba yeriko obuzibu. Tugambe kino kyava ku kigambibwa nti yalya butwa. Getwala nti saidi ye ey'ekibumba yeriko obuzibu. Kitegeera nti ekibumba baba ino genda ne bakikebera ne bafuna ekituufu kikyeki. Kubanga oyogera ekigambo ekyo kitegeeza gwoba olina obuyinza. Abasawo bawa poliisi n'abakebera. Abasawo babagamba kikko. Bo kati ebintu ebimu balina gwe bagenda naye gwe babigamba. So sibinako nnyo gundi naye nze kyenfa blood kyenfa njagala mwana naye muki namu okubidde bannabyabufuzi naye ate abayimbi bo abalala ng'ogyeko gwe balina engeri gye bavuddeyo okulamu newaddukirako omulundi oguyabo nga gwe abaddewo nga taata we mulamu. nekyo tukigattako omuyimbi abalina nante abayimbi tulowoleza nti tuli bubi naye abasobodde nga bakwata emisa Kisemakula alina concert ku Serena nga 19 yandibadde endo zirawe zinaabwemunu asasula ne bayingira ajja kubasobola okujja kubanga abeererawo bangi ajja kubasobola okujja n'ayamba abayimbi abanene baŋŋamba principal yajjoba principal yajja we bali nnyo principal Kyagulanyi bonna kimu ekyokulabirako ekirungi oyo omuzadde omuki omulungi awulira akakoonyo omwana nga kaaba najja amusirisa babebekulu baani nga Kenzo Lutalo wenda mujemu yamegada mu Mulwana manyi kino ekintu okiraba okwegatta gemaanyi buli mubeera ekimu mubeera b'amaanyi kitegedde abo bonna abakozesa musiki waffe simanyi abayuani batononosa ebijjayi nakibiina ki Yuga Tunes mwenna
muleme kutweyambisanga agamba nti mutweyambisanga kutuuka gye mulaga mutulageeko obwagazi wano mubuzi we tuyetaagira singa mwavuddeyo dda aba UPRS nga yugatuni mwenna nga mwagambye dda nti kati miliyoni 5 ziizo omwana agenda abiri kubanga mumanyi nti bland ate alina kyemwetaaga ng'ogyeko ebyobufuzi eri muyimbi wa ggwanga akyawandiika so kyenyinza obagamba buli asobodde yenna mu ngeri yonna aveeyo alete ajje awe mu Mulwana Mulwana obuyambi umeyina engeri gyetuliddemu omulamba guno okuuma ng'ekibiina kitwala abayimbi mu Uganda mpozi nguluziza Mulwana naye sinakimanyi ate nze kyabagize kubeera yaŋŋamba nti principals waliwo n'omwami mulala gwe twebaza wayi dokitaani omutuusako obujjanjabi twagala tumanyi bajje wali we baba banoonya obululu bavaayo mu kamera kakati ku mulwadde era baveeyo bagambe nti Besigye wuuno aze mu kamera ekitegedde ku Mulwana kyenyinza okugamba nze ekintu kyenyigira era kino ekintu nkirumiriza nga nnumiriza kugamba nga ndajanira Dokita Besigye oyo omuntu okuyimbira oluyimba olulamba ensi yonna newulira Besigye anayimbira toka kwa barabara eyo ali ngombo nno yandibadde asooka abadde mulwadde ate bali mulwadde nati sinjisi naye akulikeyo naye nga jjeera kati olabadde babitambuza nga tubeere ku kino kyetuliko nti ekirumba kya Mulwana tekirembera bingi togatta abo nogatta ojja kubuzaabuza ojja kulaba bana abasawo abaganda bote mwetaaga buyambi bwabo mu sente nga bazza abasawo ate fe twagala sente Mulwana agende mwagakaani tonjogeza bigambo bingi kwe waliyo ne mwanyinaze mama Fiina mwanyinaze jangu ate we wajja kigala bugazi mwanyinaze mama Fiina jangu okole ki oyambe muganda ate nono muganda okubanga wamamba jangu oyambe Mulwana embeera eriyegeyege na buli asobola bambi yalina omutima ogulumirirwa music wa Uganda buli alumirirwa obulamu bwa Mulwana Uganda yonna muje kakati takomokedde